kubanga nze nkugambye ka amabuga ge basunda galinga bilioni nnya gabula sente ze zaali ku account zaabula ani ani yabba sente z'omugenzi ani yabba sente z'akakuma famire eri ebimanyi bilioni meka government yabawa amabugo ne government yatuwa amabugo tetwagawulira nako nti no government ekuteye ebibiri abagula ebintu bya kakoma bagula kakoma famire kakoma famire kakoma estate yonna oba bya semu kakoma oba bya George William kakoma bagula mpewo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu mbalamu sizza mwenna abakatwegattako abatulaba amanya yenze Sakozi Faruku eno gendi ndi saidi zeno baita bata mabombwe mabombwe. So baganda bange nabagamba nti ngenda lemera ku bintu by'omugenzi kakoma tubawe ekigenda mu maaso paka government lwerivaayo eyambe kuba famire eno oba ebayambe bayambe oba kyonna ekikolebwa ekikole. So wano we tugenda njagala mbatwale ku project omugenzi gye yafa tannamaliriza eri kuki kyekiriwo buli kimu tukinyonyoke tulabe wa gavumenti engeri gyeyinza oyamba abantu bano kuba waliwo okusika omuguwa kungi mu bafamire abafamire abasinga we bali wano abalala baganda bange mmwe abatulaba ate babeera awo bweru abasinga batulaba nnyo abamu muli mu America abalala muli wa muli Canada abaana bakakoma muli eyo musirise naye ebintu ebigenda mu maaso mu famire yammwe si birungi. Ono muzzukulu Jona naye asazeewo abeerenga alwanirira kumwe aba famire. So muveeyo muyambe ku Jona ono oba noonyanze oba tolina namba ya Jona noonyanze nkuwe namba ye ongambe Faruku muganda omuzzukulu wa foyo yebale nnyo yebale ddala byakola oba byakole oyo alimba biki nze mbeerenga mukwatagana ne Jona mubeerenga muyamba ebintu bino bibeerenga bidda mu nteeko. Jona wano wo tuli wano lino ttaka lya kijja livaawa gye liva waggulu liva ku lusozi awo ne likirira paka mmanga bantu mmwe liva weri ku lusozi waggulu lusozi waggulu ne lisalamu oluguudo olwo ne likirira paka mmanga n'oluguudo lulwe n'oluguudo lulwe lwero oluguudo ye Kakoma Road ono Kakoma Road akoma wa agendera ddala natuukira naddala ku main road Road, Kakoma Road ono si ayunga eri Kakiri ayunga agatta Kakiri so eno nyumba yani enyumba ya jajjange jajjawo ki bamuyita Kavulu yabeera wano abeerawo Kakoma yeyamuwaawo namugamba beerawo era n'azimba nyumba ye era yalinga atulabirako ekigenda mu maaso era ne ye yasooka n'otugamba bakoze eki basimudde Kakoma Kakoma baagala mujjayo bamusimudde kubanga ye abeerawo naye jjukira nga woolaba ku distance ako ku makya yake era ng'agenda mu nnimiro yasanga ekintu bakiggudde bwe bati so yabayambako ono yatuyambako kakati tugende ku project ndowooza ey'omugenzi gye yalitamaliriza naye ndowooza ogiraba nsiko njereere tugezaako bugeze okulongoosa babeera naalya nina ebintu kayumba kasene mekaaka katasobola zimbibwako ennyumba eringa mu miliyoni bina bwe bityo ku naye omuntu asula ekkololo oyinza otya okuŋŋamba zimiliyoni bina zikubye enduulu kale sigwe omu tozikwata wekka kuba ŋŋambye abamu basula kkololo abala basulawa naalya Robert yennyini asula wali Kavumba naye alina ennyumba enaalya abamu basula ntinda abalala balina entinda okitegere pulojekiti eno yali kiki kyali ki yali azimba nyumba ye yabukadde ng'ayagala kudda eno ave mu yakitaawe eri Robert gy'akayanira ennyumba ey'ekika ddala ddala mpola waŋŋamba Kakoma yazimbira mukazi w'omu entinda
Omukyalo omukulu yamuzimbira na mirembe. Omukyalo oyo omuto bamuteeka ntinda. Ntinda. Ne yesonyiwe ekibuga? Ne yesonyiwe ekibuga. Naagamba kangende mu yatata wange. Kangende mu yatata wange. Omukyalo owe nti owe na mirembe yali yafa. Ngabira naye nowe ntinda. Kati ngeye na mirembe ani ajisulamu. Mwalimu bapangisa. Naagaana okusula ennamirembe mu kibuga. Naagamba kadde asulewa. Muyataatawe. Kati ate naafuna ekirowoozo. Azimbe yiye kubanga yeri ku kijja. Eri okumpi n'ekijja. Yeri okumpi n'ekijja kubanga eri ey'ekijja taatawe gye yateekawo. Kuvuga distance. Wala nnyo n'ekijja baba zika watuufu. Naasala wateekawo project yeyo. Eri ebanga etali ku kijja. Era eri wala nnyo. Okay. Tugende ku baganda baffe. Family Kakoma, Wilberforce Williams Kakoma. Ye yayimba oluyimba ye ya composing oluyimba lw'eggwanga. Ye nannyinirwo, ye alina copyright ku luyimba olwo. Sisuubira nti ne government ye alina copyright ku ki oluyimba olwo. Ye alina hit. Ekyo nakyo tulina okibagamba. Ye hit maker eye tevaawo. Ate nga ya mugaso si ya kuwemula buwemuzi si bwe kiri oluyimba lwo si lwakuwemula ate nga lutangaavu mu nsi yonna era lwe lulondeddwa ne gavumenti era katalina kirowoozo kyakuleeta lulala naye ekyewuunyisa tebasasulanga luyimba olwo naye lwetwabivaako tiraka twabita so muganda wa projekiti yeeno tugende ku projekiti nabagambe ebintu bya muzeeyi Kakoma tugenda bibalaga kati tukooye okudda mu doyidoyi enyumba eno enaggwa anti kakati emyaka gyeruddewo musajja wattu obiraba ndowooza bimenyesemenyese akasente ko yakateekawo kisirabu kigenda paka eri yali ekomawo si nene nnyo yali azimba yiye n'abekika nti no webajja mu meeting nti neddiiro ddene tino tesi kutuula nti no wali bateekewo tente abantu baabekika bajje mu ddiiro nga lyeryo sikubazza mu tenti bano abaana bazanyire mu lujja projekiti eno ng'emezeemu omwebbe ki ekigenda mu maaso jona anti ngezaako okulwana bakitange ne basenga abange bino byonna kati waliwo basenga abange ab'ebweru ne bakitange projekiti eno nino gitandika omwaka guno ene nyumba neyimirira kubanga mbadde nkyayagala kusooka kumaliriza projekiti eri ebyo ebitooke sibyagalawo kati ng'otuula ino mu nyumba olaba butereevu green paka eri kubalaalo naye n'abalengera n'ategeera nti n'ennyumba ye yakola ki yaggwa so bino bikola era oli yaŋŋambye nti oyo alina moral authority okukola ebintu ebyo bemba sirina moral authority lwaki nazimba ebijja bye ne watabaawo n'omu ankwatako ekitegeeza mu baana be bampagira ŋŋende mu maaso nkole ki ebintu ebyo era kyenavuddeko nkugamba obaggulu obaddi nagambye sijja kukkiriza ssente zange ate taata wange omuto kuzirinnyako okitegeera kwe kulaba nga kande eyaka ate nojja n'ogizikiza ziri ssente zange si za kika kino kati jona weneebuuliza nti bataatabo bano tulanaalya kololo wasimanyimu yenga bane bantinda wabagamba bamanyi ekigenda mu maaso oba projekiti eno tebagimanyiiko kuba projekiti ya muzeeyi oba tebabimanyiiko nga ggwe yiye kale ne weba tebabimanyi kyemugamba nina ssente zino zonna nga nze ku myaka gyange gino kyogamba nina ssente zino zonna ezitandikako okuzimba singa nazimba dde ebikalina byange ye muyenga wawawa ne sitadda ku bino naye osookanga kukola byawaka osooka okukolanga mirimu gyawaka n'olaba biki ebikyamye mu biki n'olyoka ojjukira ebibyo lwaki temukwatagana ku projekiti eno lwaki bataatabo tebakwatagana anti famire ziri bbiri waliwo famire embi waliwo famire ennungi byakwerumaaluma
byebiganye. Kubanga abamu ba mululu abamu bali awo bagamba what come what may. Kubanga tebagala kubeera mu bino byakuleekaana leekaana. Abamu baavivaako ne bagamba bye byatutama. Naye nga lwaki bagamba baatutama ng'ate omusajja ali ogu ye yabazaala ate ye yabakolera n'erinnya. Kwebali. Sinaki sente ze balina z'oyo omusajja. Kakoma. Kubanga nze nkugambyeko amabuga ge baasonda galinga biliyoni nnya gaabula. Sente ze zaali ku akawunti zaabula. Ani yabba sente z'omugenzi? Ani yabba sente za Kakoma? Famire eriyo ebimanyi. Biliyoni meka? Gavumenti yabawa amabugo. Ne gavumenti yatuwa amabugo. Tetwagawulira nako nti no gavumenti ekuteyo ebibiri. Okitegeera? Gavumenti eza butabawa amabugo. Kituufu. Woba oyo nawe okirabye gavumenti tesobola tu. Kaakati n'ekirala. N'ekirala kye ndabawo nga nze omuzzukulu. Famire we mba ngamba famire emu ya mululu famire emu teyeefiirayo. Egamba oba mwe mwagala mukole oba mwe. Famire eno egamba nti nno biki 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 eno eya kitange kitange Robert. Yerina n'ekya kye bayita will. Eddaame. Naye bano abantu abalala ekikumi baba bataano balina ekiraamo. Bano abalala ekikumi tebakirabanga nako. Naye nga babadde bakolagana n'omusajja ono ekisinga be babadde bayamba n'omusajja ono. Bwe babadde bamuyamba ng'abakubirirawo essimu munange ndi kiriwo ekitereba ekiri. Naye eri wano e Uganda yerina amalaame. Lwaki abaana bonna tebalina malaama tebakirabako? Olinga ngamba nti muzeeyi Kakoma ebintu ebimu ebigenda mu maaso si musanyufu kubigenda mu maaso. Si musanyufu wadde era kyo nkibagamba. Taata wamwe si musanyufu wadde. Si musanyufu wadde. N'abali mu America bagambe, ababambeera Canada, Abaganda, basome bataata babali ebweru. Baveeyo bajje bayambe ku kigenda mu maaso. Anti Barbara Kakoma. Ali ludda wuuyo. Ali Boston. Ango seemu Kakoma. Omusika wa Kakoma. Ali ludda. New York. Ali New York. Wanditudulude mu nsonga zino n'ozitunulamu n'oziraba. Kubanga ebintu bino mugenda kwetta. Muzeeyi si musanyufu? Ye muzeeyi waabwe si musanyufu. Era bwe baba baagala ebirala bannoonye. Bw'oba tolina nnamba y'ono yita wange nja kuwa ennamba ya Jona. Gwe yenna alina akakwate ku Kakoma famire ebintu byammwe. N'emikwano emikwano egya Kakoma. Tugiyita tusaba buyambi. Tuyambe famire eno ebeere ng'ekola ki? Projekiti z'omusajja zino ziggwa ate ne nze kye njagala ennyo jjajjange ky'ayagala kaali kaŋŋambe famire yeegatte wamu ereme kuba mu kwerumaaluma eddemu. Wano tebannatundawo tebannalamuzaawo? Anti we wano we mbagambye biliyoni ebbiri. Biliyoni bbiri kwawo kwensi eno ku lusozi paka eri wansi ku esiteeti. Ebyo ebyenfuna bizibu. Soko tunwe mu kamera eyo. Ebintu byammwe mutunda temutunda? Tetutunda. Tunulawo bagambe. Tetutunda. Abagula bonna bagula mpewo. Tetutunda. Abagula ebintu bya Kakoma. Bagula mpewo. Kakoma family. Kakoma family. Kakoma estate yonna. Oba bya Semu Kakoma, oba bya George William Kakoma. Bagula mpewo. Nga ani atunda kisinziira ani atunda? Tewali alina kutunda. Kaabe kitange talina kutunda. Kaabe taata wange omuto ye yagamba nti no ye musika yalina obuvunaanyizibwa ku ttaka lya Kakoma talina kutunda. Era jjo ndowooza yabirabye mu Chambers. N'ekyo ekiraamo ky'agamba nti no ekyo ekiraamo nti no taata we yamuwa bifu muyaaye nnyo. Muyaye nnyo. So agule ku state ya Kakoma yonna mobbe oba oguze empewo?
era ne woba kuletera eki eki ekyapa oba wole nolawulirako erinnya Kakoma duka duka wowuliako George William Kakoma oba Semu Kakoma duka buddus unless nga wagula nga wiriba force akyali mulamu nga akyali mulamu abo bali kwalali bali kwalali naye kati sawa zino tewali akirizibwa family yo naye natula okuguza omuntu yeah sibo gamba oba wa kavumba oba mate oba busunju kubanga oba wanuwe nyini wanuwe watuzika wo tetwagalira nakona dalasongawo kubanga nzeke nyini newe kusanga wangu tema eh dino takali yange katika nganga ngambe dino takali yange wanate ku kijja otabuka eh kubanga kakati atenze nyimiriride wo bali bali abali mu America bayinza nobutadeno nze ndi ko ku Uganda wano Uganda nze ndi wonzeka ekijja temutunda tebatunda kalibeta kachi kubanga tuli na eka nga 10 eka 10 eh emubende eh na ye nalyo tetutunda walone take lilika maji nabo nabo tetutunda eh ah agula Chino chirango special announcement. Yena gula ku estate ya Kakoma family. Mwana atu ogula mpeo. Esawa zino. Echechiriwo. Olita kulimba limba. Mpa yoloni. Sima nyinde ese chapa. Chiriko Kakoma. Nga Kakoma. Kakome yaba no original. Kwa wiliba force abo. Bani basemu bani abo. Obani yako guziza. Family. Mbu family chiriwo. Zichari weziti. So zimala kubera weziti. Nebituri okatunda. Totawana. Nogula kubintu bya Kakoma family sawa zino. Chicho saba government tuve wana. Government nandijisabe ebintu bingi. Neruda tedda muma angu. Na ye chenji saba. Ejetu yambe. Kubanga. Chicho mbaleba yambe. Ngechika. Je tuyambe binje byo tusoba bite kakumpewo sija kulimba so naye nga government etuyambe okay tweyanza nyo tweyanze ge baganda baffe ensonga za Kakoma bweziri tugenda zikoberera yetu tunulire tulabe eka ziri endala eka nkaga mutande zikayanya ziri ruddawa zavuddeko obuzibu zavuddeko obuzibu ne eko 10 tujja ku nabye tuliko tugenda zete kukayo nazo tuzirabe tumale tugende ku eko 10 luliruddawa ebyobugagga bya Kakoma byonna ne eke ziri kama je ne eke ziri kama je ziriruddawa kati byonna bera obezi wano subscribe amire zikayana nyingi simanye yakafere kaba eyamuzata ekaba banu bakakoma bakaba eyaba radio tanayo erina byebanja kati kati na hiyo familia yafe yakaba da kubanga senga wange oyo babura ali Boston yakabira ko da government ebayambe simanje batuka ko naye esa yakakati nganze wendiwo kubanga luli ye yali mu America osanga baamu yitanga tasobola kola ki tasobola kujja eh kati gwe oli ku nze wendi ku ground nja kutukiriza emirimu jajja jange okay ye yaleka tweyanza nyo tweyanze mbabale nyo mwebalire dala yes tubade powered by Sozo Property Consultant bobo inabyo nabya wake byo munju ebya restaurant ebya gym ba whatsapping eke namba ebera ku scroll ba whatsapping eko banonye eko baina ne plots zoyagala okugula eza Kakoma soko zeso nyuwa genda mu basozo ofuneyo poloti eza Kakoma zivire ko dala yitira obuyitizi oli wa kugamba ntunda wao naye no ulira ko Kakoma duka buddu sitota wa